Ensolo satu zagenda okuyiga nezigo munyago gwazo sigambe ensolo ezagenda mu kinana mukaga nenzo njogera ku nsolo nga kuliko wa mpologoma yakulembedde olutabaalo mu Luwarabu bamuyita Asadu Asadu ne kubaako Sarabu wa Kibe nga yamumyuka ne kubaako ne Arunabu wa Kayima nga naye agoberera bwe zagenda ne zikwata akaweewo Asadu wa mpologoma kyava agamba wa Kibe nga ye yeekwese nga atayagala nti temate mu munyago gwaffe tulye wa Kibe n'ajjayo ekijambi anaatema n'agamba pa kino eky'omumaaso kiki Asadu ojja kirya ku kyenkya kubanga gwe watukulembedde pa kino eky'emabega kyange kubanga obwedda nzaakumyuka pa guno omukira gwa Wakayima kuba ye owedda afuuwa bufuuyirwa. Wa Kibe yali tannakimalayo Asadu n'amupacha oluyi n'agwa wali n'azirika. Oyo ndowooza ye yali katikkiro we yagwa wali n'azirika nga n'okubitegeera takyabitegeera. Soogera ku gavumenti eno eriwo naye mwenna mujja kufumiitiriza. Bwe yamala ekyo kyava agamba Wakayima Asadu nti wamma Wakayima tematema. Wakayima amukutya okungi kyava ajjayo ekijambi anaatema pa kino eky'emmaaso kiki Asadu ojja kirya ku kyenkya pa kino ekya wakati nakyo kikyo ojja kirya ku kyemisana kuba gwe wakulembedde olutabaalo pa kino ekyemabega nakyo kikyo ojja kirya ku kyeggulo kubanga gwe wakulembera olutabaalo pa guno omukira nagwo gugwo kubanga ojja gunywera ku kyayi gwe wakulembera olutabaalo. Asadu nga yeesesa nga bw'anyereketamu ne mutwe kyava agamba Wakayima ti Wakayima ani yakuyigiriza obwenkanyi obwenkanidde wano mu ngabana. Wakayima ng'atonnya n'amaziga kyava amugamba munnanga Asadu oluyi lw'okubye wa Kibe lumala bumaze okumanya nti ne bwe tuba twayiga ffenna omunyago ogulya wekka ne gukukata mu lubuto. Sinagamba nti mu nsi muno mulimu Asadu naye mufumiitirize eggwanga lino we lituuse. Abantu ne bagenda okuyiga baga abayiga ensolo yaabwe batandise ntematema mu 1996 eyajirya ali omu biri gumu n'ali ekya wakati biri mukaaga n'ali ekyemabega biri kumi na gumu n'ali amatu kakati n'omukira nagwa gukimye guweddewo atuuse kulya banne.